mu myaka Museveni gy'atufuze wegiba asatu tuongereke gya social media emyaka 10. Lwaki social media egenda tufuze emyaka gyayo emirala nga giijo? Kuwa ekirowoozo nti olina ky'oaddinga. Gwe tobeeranga kaawo n'otyping ekintu kyonna ku ssimu yo n'oweereza ku Facebook oba olabanga acontributing nga naye in reality byonna by'okabira tebiyinza kyuka. So social media etuwadde omukisa to express self. Naye osanga singa teyaliiwo, singa enjala weekuluma, ova buvi mu nnyumba n'osisinkana ne munno nga lukoya. So social media ekyatufuzaayo emyaka nga 10 okutuuka nga tugitegedde nti naye erimu kuziŋŋamya bwongo bwaffe. Gwe beera eyo ng'okimanyi nti social media omukisa ogwo gwekuwa n'ovuma oba pulezidenti, n'ovuma Bobi Wine, n'ovuma Besigye eyongera okukulowoozesa nti olina ky'oyinza okukola. Niye nga yini reality tolina ky'oyinza kukola. Ky'ovola be eyongera okwebasa obwongo bwo. Gwe kuba akafaananyi ensi ezikozesa social media okyusa ensi ze ziri ez'abaasalawo nga baanyiiga kati ffe tetunnanyiiga wabula tukyalinamu emyaka. Nga ye Museveni tatufuza amagezi ge wabula ga social media. Facebook, ini nsonga nange njogeddeko. Gwe tolaba speed kwetutwalira. Oba wakamala ebya mukyalo ne yazaala omuyimbi yaani Juliana n'okwata simanya ebya Farida Nakazibwe n'obivaako n'ojja okwata ebyani ate ono bamusiba atona ashibaga kato atonaani ogenda ofundikiranga n'ekyokusalawo tokimanyi ng'ozunga buzunzi gye bayita social media esobola otufuza n'emyaka ebyo bibiri okutuuka nga tugimanyidde nga tutonyolokose mooli ne tulyoka tuva mu bwetwaze ne tufuna obwetwaze naye nga social media ekuwa ekirowoozo nti buli wotayipinga ensonga yange bagira ba tudiscussinga ku nsonga naye nga tewali kati ekukubikkako akabubi kali ate nga rate kwekuweera ebintu y'amaanyi n'overpowering obwongo bwo eventually nga tolina ky'oconcentrate nzeeko. Oba oli ku kino nga bakuzza ku kino, oba oli ku kino nga bakuzza ku kino, oba oli ku kino nga bakuzza ku kino. Kati eventually nga toyinza kwegatta ku bali banno ba vulnerable poor mu beeko bye mwogera kubanga naawe oli mu section y'emu. Olina olububi lw'olimu luno olwa social media ate nga lulwawo gatta ku lububi luli olwa vulnerable poor oli yennyini nnyini omutuufu lulyoke lukole enkyukakyuka y'ensi. Kati awo tukyalinawo emyaka. Kati we tunaagenda tugimanyiira era ojja kugenda olaba nga revolution ebeera nnyangu. Naye abasajja bano bamanyi ogikozesa ne batufeedinga information ne tubanga emiguwa tugisika bulungi kano kaba kavaawo nga tudda kali, kano kaba kavaawo nga tubuukira kali. Kale nno awo kyangu nnyo n'okuba nti mu kaseera ako tujja kukkiriza temulaba nti munyiiga. Omuntu yenna avudde mu gavumenti ajja tufuga ng'alina amagezi ge. Mujja kukkiriza, mujja kukkiriza, mujja kukkiriza.